Omulabi wa fomurungi nkwaniriza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Era bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Afrika, bitulaga nga omukubo gw'enkuba gwongedde okusaasaanira amasekkati ga ssemazinga wa Afrika. Omunno nga mutwalidde n'eggwanga lyaffe erya Uganda, okukosa n'empewo ez'amaanyi okuva mu gabira ag'e Congo awamu n'empewo okuva ku nnyanja Nalubaale ekireesewo enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, tusuubirayo Rwanda agirize mu bitundu ebyo Kampala ne Masaka, so nga ebitundu ebirala mu masekkati tusuubira nti akasana kajja kkeera kwaka. Mu buvanjuba tusuubira akasana okkeera okwaka awamu n'ekitundu ekyo ekiri mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe, okwosa n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono, naye tusuubira nti nno akasana kajja kkeera kwaka. Wabula olw'eggulu embeera eno tugisuubira okukyuka, era nga tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi, nga n'ebbuguma erya waggulu mu masekkati g'eggwanga lyaffe tusuubira okutuuka ku diguriz 29, so nga Kampala n'emiriraano ebbugumu tulisuubira okutuuka ku diguriz 26. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe enkuba tugisuubira okutonnya, nga n'ebbuguma erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguriz 28. Mu bugwanjuba nayo tusuubirayo enkuba okutonnya Kasese, ebbugumu tulisuubira okutuuka ku diguriz 29, so nga te Kabale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguriz 23. Ne mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonnya ng'ebitundu ebisinga obungi ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguriz 29, so nga te ne mu Arua ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguriz 28. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe, mu New York tusuubirayo enkuba okutonnya, so nga mu Paris ne Johannesburg tusuubira obudde okubeera obw'ekiddedde. Yo mu Nairobi tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubakubamu, ate mu Dubai tusuubira pereketya w'omusana nga n'ebbuguma erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguriz 35. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.